Oh, banange, banange, guys, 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 I welcome you, all of you, banange. Mbebazoko supportinga, mbebazoko watchinga videos zange, of subscribinga, banange, no commentinga. Mushitegera bulungi. Era nga bulijjo, nze niwo Joani. Nga nkomendo wano okubaako ensonga ze tugenda okugonjoola. Ezo nsonga ziri nsonga ki? Ensonga ze ngenda okugonjoola zigamba nti, lwaki gwe n'omwagalwa wo oba gwe oba kanga kansoke nti ngambe nti omuwala lwaki boyfriend wo oba omuntu yenna akugyako embuzi ne mwekyawa oba lwaki gwe omusajja bw'omala okugyako embuzi omuwala n'omukyawa zezo ensonga ze tugenda okuba nga twogerako ba mikwano. So mukwano osobola okuba nga tonasubscribinga kusaba osobola okusubscribinga nga video okona mukwano kenteekayo osobola okuba ngaokola ki osobola okuba ngaokafuna banange tugendagenda mu maaso nga tutandika n'ensonga zaffe lwaki omuntu omukyawa nga amaze okugyako embuzi ensonga esooka egamba nti waliwo omusajja afuna omuwala ng'agenda kumugyako embuzi bwagenda okumugyako bambi ye n'alowooza n'alowooza oba ayingira nga mu butusi oba biki naffe agayingira guys omuwala ng'aliko embuzi olina okumukwata mpola mpola okitegeera olina okumukwata mpola mpola si kugamba nti ogenda kuyingira buyingizi nedda sooka omukwate sooka omwe obwagazi sooka omwe obwagazi sooka omwe kale omwe ng'omuwalaavu okitegeera eno olabeyo kaka banange tebanungi tebanungi kati omuwala kyova olaba ogenda kumala kwegatta naye asobole okukyawa kubanga oba wamukozesa bubi naye bw'omukozesa bulungi ekintu n'akyagala oyo omuwala tali kukyawa naye mu abasajja mumanyi okupapa kasita banana yamwe eyimirira ng'omanyi ogenda yingiza buyingiza kubanga muli mubaamu ekintu nga kikwokya akigamba yingira naye ng'ate yosiyonkola beera ng'ateekamu ng'ogyamu beera ng'ateekamu ng'ogyamu omu oli obwagazi kubanga jjukira naye biba bikola ki biba bimuluma aba takikola nga nako it's a first time ate waliwo wemwesanga nga gwe omuwala oli virgini nga n'omulenzi ali virgini so mwena biba birina okubaluma olumala okuyingira nga guli omusaayi gukola ki nga guli omusaayi gukonekitinga ogenda kuvaamu omusaayi n'omuwala aveemu omusaayi okumala okuvaamu ng'omusaayi ogenda kusanga nga mweyagala nnyo okitegeera ate waliwo n'abalenzi abagamba nti saagala kwana muwala alina embuzi kati abuba bamanyira abuba banabenzi bayitawe bw'osanga ng'omulenzi oba boyfriend wo n'akugamba nti saagala kwagala muntu ayiko embuzi njagala omuntu atalina mbuzi omanya baakola ki baba aba mwenzi nga gyayagala ayagala ayingire ayagala kale ye aba ayagala olwedde butusi nga butusi yonna gyasanze gyayagala okola ki gyayagala okuyingiramu ate ekyo ekintu tekiba kirungi omuwala bw'omusanga ng'alina embuzi oyo omuwala ng'asuka mu myaka 19-18 oyo manya nti oyo mukazi kubanga oyo aba ayiseemu biba bingi okutuukako embuzi ogikuma bannange waliwo bino bye twabanga nkusomero nga tuzanya butampo bitampo oli n'aziba amaaso ono n'adda eri ne mutandika okwenoonya kati abaana abamu mu myaka oba 10, 12, 13 abaana abamu baluzingira eyo embuzi zaabwe bagendayo nti beekweseeyo ne bagenda ne bakola ebintu eby'enjawulo kyokajjukira oba wali muto kyova laba abasajja abamu bagamba nti okugyako embuzi yaabwe tebakola ki tebaabinyumirwa zezo ensonga negezaako okukuuma embuzi yo oba oyinayo ku mwana agezaako mu buli obugambe kiki kino kino bw'obikola ng'oli mukulu biba bijja kunyumirwa biba bijja kunyumira era oba omanyi n'engeri gy'okola ki oba omanyi n'engeri gy'olina okukola ki gy'olina okubikolamu n'ebino ebyokola ng'oli muto ng'opakuka pakuka biki biki togenda nakumanya obikoze ddi togenda kumanya ki okitegeera so kati awo kyova olaba abasajja abamu bagamba nti embuzi nagikola nkyali muto nagijjako nkyali muto tebyanyumirwa
tebyanyumira ate nawo omusajja kusanga omuwala alina emyaka egigyeŋŋambye ng'aliko embuzi banuwe ku kitiibwa tomanyi biki byayitamu ezo zitampo zonna ze yazzanya nga yeekweka eno adde eri bini byaba ayiseemu munnange okutuusa eyo embuzi ngakola ki ngakyagirina so si kulaba muwala n'osanga ng'aliko embuzi n'otandika omucunya gye bali abasajja nze nayo omuntu gwe mmanyi yagamba nze nenkwana omuwala ng'aliko embuzi mukuba nabukubi nemusindika wabweru nemugoba okitegeera kazini wange omulenzi n'agamba kati oyo omuntu aba yamanyira okukyusakyusa sikaati ng'ayagala buli wagenda akoleki ayingire buli wagenda akoleki ayingire so guys ebintu byentanya okubagamba bwogenda nosanga omuwala ng'aliko embuzi gezako okumukwata bulungi mwagale gezako omulomansinga gezako mugiiza byatamanyi okitegeera gye bali abaala nga balina embuzi ate nga basika ate bwosanga omuntu ng'alina emyaka 2-25 gye bali bajoza nga baliko embuzi trust me gye bali aweza emyaka 25 ng'akyaliko embuzi nga tamanyi musajja naye mwe abasajja kubanga obwongo bwammwe bulowooza nti oba weebaka n'oli nti teri muntu asobola kuweza gimyaka ng'agina embuzi gye bali naweza n'emyaka 3 ng'aliko embuzi for example abayima wali omukazi eyafumbirwa ng'aliko embuzi myaka 3 okitegeera naye oba olina okusasula ente nga ziwira era bawe bamusaba ente 20 ate oba bakusabye ente entono 20 cows so bw'ogenda okuwasa mu bayima oba olina okwesiba bbiri abayima osasula nte si ssente nti bino abaganda bino byemuleeta nti ate kisambi ate biki nno ate ewaffe omwala kasita omugyako embuzi olina okuwaayo embuzi kasita ogenda osanga teyebakangako n'omukazi olina okumuwako embuzi so even girls omuwawa omulenzi kasita akuwasa ng'okyaliko embuzi oba oyo yennyini wadde mu relationship n'akugirako embuzi kubanga bw'oyenda aba asobola okitegeera era oba tuyinza aba kitegeera bw'omufumbirwa bambi abakuwanyo ekitiibwa kubanga oba wayekuuma ate n'ekirala kale oba aba amanyi toli mwenzi aba akwesiga ne bwagenda wa safaali ne bwagenda wa asigala akwesiga kubanga abakuwa ekitiibwa aba amanyi mukazi wange si mwenzi kubanga wosobola okukuumira embuzi yo myaka 2-25 ne waba mu bufumbo oba tosobola kwenda kubanga singozi tuyita mu bintu bingi okulaba nga okutuuka ku bw'oba omaze okufumbirwa teri muntu aba agenda okusombwa ne waba tonafumbirwa tuyita mu bintu bingi olina akukwana kale ebikemo biba bingi nnyo okulaba nti otuuka mu bufumbo nga tolina musajja nga tonaba kwegadanga naye tuyita mu bintu bingi era nga mukama ne bwakolaki nga ne mukama bwayamba naye nga bwakoma so guys njagala kubaako ensonga lwaki abaana abamu bakuma embuzi zaabwe era ng'omwana asobola okuweza emyaka 25 ng'akyaliko embuzi ye ba mu bino biki osobola okulaba ng'omuwala bw'oliraba omuwala atera nnyo okunyumya n'abasajja abantu batandika omulowoleza nti oyo omuwala mwezi naye nga tesibwekiba ng'onyumya nnyo n'abasajja oyagala nnyo okuzanya nabo ate oyo aba taba mwezi naye ono omuntu atambulira mu silent banner nga tomulabangako na musajja tomulabangako naani namwana mulenzi namuto naye anytime ogenda kumulaba ng'akabuto kali wano ngali lubuto kati n'ogamba ono gwesirabangako na musajja olubuto yalugyiibwa ate nga ku kyalo gwe baabawo ekitiibwa naabo ba silent banner ebintu babiriira mu nkukutu babiriira eno ebbalibbali nga tayagala muntu amulaba naye kati gwe ayogera nnyo n'abalenzi oba asanya nnyo n'abalenzi era oba ng'osaaga nnyo n'abalenzi nga batandika nti oli malaaya naye nga toli malaaya okitegeera mbu kubanga ozanya nnyo n'abalenzi mukitegeera ekintu kyenjogerako simanyi ba waliwo anfuna obulungi ekyo ekintu bannange nze bannange nze nakula nzanya nnyo n'abalenzi nakula ate nga nsaaga nnyo n'abalenzi era kati nga gw'omuwala oyinza okujja n'esikowa budde naye omulenzi bwe mulaba nga nziruka naye olundaba nga batandika kali akawala kensi kali akawala kamalaaya kali akawala biki naye nga nze bambi gwe bagamba
nga sina na kimanyi ne mbagamba mukama yasala omusango ne bagamba mubajja kundabalimu nga ndi lubuto n'essaawa ya kakati era beebuuza ndiwo ntya ate nga sigamba nti I sleep with men no so ebintu ebimu mukama yasobola okukolaki mukama yasobola okukuma kasita weesiga katonda si buli omusajja enag omukazi bulinag oba omuwala enag ogenda okulaba ngalimya n'abalenzi nti aba mwenzi nedda ate bano ba silent bana bogenda okusanga nga bafunye embuto nga tumanyi embuto azijewa aba alunyedde mu mazi oba bayebasena muntu olubuto aba alunyedde mu mazi so guys kambabuulire kino omuntu bwaba ali omuntu asobola okukuma embuzi ye wadde anyumya n'abalenzi wadde azanya n'abalenzi wadde asaaganya n'abalenzi asobola okuzanya asobola okukuma embuzi ye banange zinanyumyanga ebigambo banange ngampemula esiwanu ngampemula esitu ngampemula jiwani omuntu n'agamba naye ono omwana okusinziira ebigambo byayogera kirabika ajita mangu okitegeera ate anti ganyumyayo n'abalenzi awo okitegeera balenzi kasita abakale nga awotubeera nga waliwo site nga nze nzikire netandika okuba olwali netuli amapeera wali abalenzi banange nempemula nenjogera kino nenjogera kiri kati ne badda awo ndowooza ne balowooza nti ono omwana engeri gyayogeramu alabika ekintu akola ki ekintu akita kati wayitawo bbiri ne bagamba nti bankwane bonna nga bagala bawa baali bangezesa oba baali bakola kisimanyi ne mbagamba nedda temumanyira biki biki ne mbakawa ebigambo bye njogera ko nze nedda ani gomanyira ense nze ndeka olwo ne luyitawo kati waliwo tayimu endala nga tuddawo era nga tu kuba buli nnaku nze naye nzigirawo embeera waka nga n'emboye nga nzikirirayo ne bagamba naye bannange Joan ebigambo byogera singa ebintu bw'obikola bannange simanyi nakumanya ne mbagamba nno olaba omuntu waba ayogera ennyo oba kale ng'ayagalanya okusaagasaaga n'abalenzi aba si mwenzi naye omuntu oli ayagala nti tayagala kubeera n'abalenzi nti tayagala kukola ki bannange oyo omuntu ogenda genda omulaba ng'ali lubuto kati olubuto aba yalunywa mu mazzi aba yaluggyawo aba akikola naye nga tayagala nti bamulabe naye kati gwesowayo baleke boogere zinaabagamba nti mukama yamanyi abalinda nze okuzaayira ku lujja omwana amule mulaba naye katonda yasala musango kasita katonda gyemanyi kikyendi n'omwami wange yayitegeera kikyendi so kati nze okubeerawo ntomujja kuŋŋaana kwogera n'abalenzi abantu ne basanga maama ne bamugamba nti no muwala abo abeera eri n'abalenzi biki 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 maama n'aŋŋamba nemugamba maama abo tobafaako nze jwani nze nemanyi kikyendi abo tobafaako nze wendi kati manyi ki kyenkola manyi ki kyenjagala so kati abo abantu okola ki tobafaako katonda yeka yakola ki katonda yeka yalamula just gwe essaala nziteekeku katonda yeka nteekamu essaala zokka naye nze manya nti tewali kikola ki tewali kitambula mu maaso okitegeera abo ne batandika okwogera nti naye oba toli malaaya oba toli malaaya ate abantu amaawo bakwogera nti oli malaaya bagenda kulaba nti abaana baabwe bagamba nti be batali malaaya ate nga bebafunidde embuto ku olujja ate nga balina mu P5 ate nga zijwaine S4 nagimalako ate nga sifunidde nalujja nga sifunidde nalubuto ku lujja oba nga sijeemu nalubuto ate nga seerase na mulenzi okitegeera so kati oli bw'agenda okuddawo n'agamba nti oli ayogeranyo n'abalenzi oli ayogeranyo n'abawala biki biki ntaayiga byagalanyo bwekyo si bwe kiba ate bw'osanga oyo okasita ebintu oyo omuwala omugyako embuzi mu budde obutuufu n'omuwugira bulungi muba temugenda kwekyawa kubanga guli omusaayi oli omulenzi agenda kubaamu omusaayi naawe ovemu omusaayi kukonekitinge kati emisaayi gyamu gyonna gigenda kubanga gikonekitinga oli ne bwakukola ki ogenda kubanga tokiraba so laava egenda kubikuza eki laava egenda kubikuza byamaaso okitegeera gaizi so kati awo kyensinza okubagamba nti muntu oba omugyako embuzi bambi mukwate mpolampola sikujja kumupapira embuzi kasi ogijjako ng'okyali muto kuba togenda nakumanya kikyokola era omuntu kutuukako egimyaka ngaali mbuzi bannange alina embuzi bannange abayitaga kati nomwe abasajja buli mwala ge wajjako embuzi munoonya ogende omuwe embuzi ye bannange embuzi kintu kya muwendo nnyo
ewaffe omusajja akujjako embuzi alina okuleeta embuzi ewaka ne bagisala ne bagirya. Muve ku bino eno mugende embuzi z'abendi mwazisalako mwazikutula omuguwa. Mugende muweeyo ssente z'abendi oba ssente oba mbuzi naye ate ewaffe bagira mbuzi okwata embuzi yennyini n'ogiwaayo. Kati embuzi bw'ogiwaayo bagenda kumanya nti omuwala waffe abadde maama we yakola ki, maama we yamukuma bulungi nga si bino eno. Okitegeera? So kati njagala nkuwe ensonga endala eraga nti lwaki abaana abamu babajjako embuzi ne beekyawa. Omwana osobola okujja n'omujjako embuzi bannange ne yeekyawa? Waliwo omwana agamba nze embuzi yange njagala njo bba wange ajja okumpasa gwe njagala okuwa embuzi yange. Okitegeera? Nga bba wange ajja okumpasa gwe njagala okuwa embuzi yange. Kati bw'ova eri n'ojja n'omukwata by force, oyo omwana agenda kwekyawa. Abaana abamu bayinza n'okwetegekamu omuguba ne bafa. Oba bw'aba yeeseye asobola okkuta oba muwala oba mulenzi. Gye bali n'abasajja atuuka okuwasa nga talabangako ku muwala. Kkiriza gaana gye bali. Va ku bino nti ate biki naye ng'oli alina eddiini gye bali. Ng'oggyeeko n'eddiini wali oli omusajja ng'alina omutima nga si gwa bwenzi. Naye agamba nze njagala nsookere ku mukazi wange ebirwadde biki biki. Ate n'osanga ono omuwala n'omulenzi nga bonna bali virgin ate ne beewasa. Kati ne batuuka ku buliri ne batandika okwetunuulira nga teri amanyi kikigenda mu maaso. Omuwala n'agenda n'ayita obasenga oba maama w'omulenzi n'amugamba, maami jangu olabe. Ne batandika okubabuliira mu kisenge abantu nga mulimu basatu. Okitegeera? N'ate kiba kirungi kuba muba temwayenda. So kati obulwadde bwa bugenda kuvaawa? Bwa tebulina gye bugenda kuva. Sometimes yesu obulwadde obusinga abantu abasinga bafuna obulwadde mu kwegatta. Obulwadde bwa siriimu babufuna mu ki? Mu kwegatta. Omanyi walabyeko abakozi ba Ethiopia Omani tebakyaliyo? Edda baaliyo naye tebakyaliyo. Waliwo omuwala eyagenda Omani okola, yali mu Ethiopia, yeno ensonga lwaki tebabakkiriza. Yali mu Ethiopia n'agenda Omani okola. Bwe yagenda Omani okola bambi yagenda n'embuzi ye. Abaana basinga bava mu nsi zaabwe ne bajja okola oba hawusi gaalo nga balina embuzi zaabwe. Ne batuuka mu biyumba agasajja nengeetaama embuzi yaabwe. So genda okulaba omwana nga yeekyaye oba omwana omu ne yeeteekamu omuguwa n'akutuka naye nga tomanyi lwaki akoze ki, lwaki akutuse. Okitegeera? So kati oyo omuwala bambi yali alina embuzi ye. Bambi nange kyannuma kubanga nange mba nkomye embuzi yange, basaagala ogitekeko akantu ogikutula oba ogikose. Kati famire eyo eyoyo omuwala gyeyali akolamu ne bagenda okukyala awantu. Bwe bagenda okukyala, jjukira nti bano abakazi bwe bagenda okukyala abasajja tebagenda. Kati batabani b'abalenzi babiri ne basigala ewaka, bali basigadde ewaka bokka babiri n'omukozi. Ne bagamba omukozi mbugenda okole kigenda okuyininga erumu yange. Oba yali akwera oba minisita wa Omani ya ekitegeera? Ne bamusindikayo omwana n'agenda n'atandika okukiriininga. Abalenzi ne bajja ne baggalawo lumu. Lwe baggalawo lumu balenzi, jjukira bali babiri. Omuntu omu osobola omuwangula, kyobola nabagambye jjo, omuntu omu osobola omuwangula naye abantu ababiri mukwano, abantu ababiri munange tebaba banga okuwangula. Omu agenda kwata emikono, bayinza n'okwata ne bakusiba amagulu ne batandika okumuyingira. Ng'oli avaako ono baddako, oli avaako ono baddako, oli avaako. Omwana atonye omusaayi, omwana ne yeekyawa, omwana n'awulira obusungu. Okitegeera? Teri kintu kiruma okuggyako embuzi nga toyagala. Teri kintu kiruma okuggyako embuzi nga toyagala. Omwana kye yakola n'agenda ng'amaze okunyiiga obusungu bwonna, talina kyakkola, n'akwata omwana wa bendi, omwana wa mboosi we, n'amuteekako amazzi agookya n'amutta. N'ate nze ng'amba tawo kyasukka. Bwe amaze okukozesa, leka kuluzinga obulamu bwo ate n'oluzingano bw'omwana. Luzinga embuzi yo tebakuse. Bwe bagenda ne bakukebera nga oli mulamu, weebaze Mukama, weebaze Mukama. Naye omuwala yawulira obusungu. Kyovula nkugambye nti wali omuntu kojjako embuzi n'akunyingira nga buli atakyagaana kulabako.
era nzeina mukwano gwange boyfriend we yamugyako embuzi tayagala namulingira mu face ku face wati tayagalira ddala tayagala Jehovah abasembaga manji manji omuntu agenda kujyako embuzi abamu ojja kumwagala n'obulamu bwonna naye oli agenda abamu agenda jikujjako omukyawe omukyawe nga tuyagala kumulabako nga buli waayita owandirawo malusu ntegera bulungi kati oli omuwala lwe bamugyako embuzi ebambi neyeekyawa lwe yamala okwekyawa n'agenda bakama be ne bakomawo teyayogera n'asirika n'akwata omwana wa mukama we n'amutta mwana yali oba wa mwaka gumu oba myezi mwenda oba munaana oba myezi mukaaga watu yali mwana muto n'amukwata n'amuteeka bambi n'amutta n'amuteekamu amazzi agokya musepiiki n'asaanikirako bambi okitegeera omwana n'afa bakomawo babuuza omwana abadde ki ne bawita poliisi ne bamutwala kamera nga yamulaga ne bamutwala ku poliisi ne bamubuuza kikyabaddewo n'atandika obitotola byonna bwe yatandika obitotola byonna n'agamba kino nekino ekyo nekino kyekyabaddewo kino kijjukira nti oli bosi we yali minisita gavumenti yonna eye Omani buli mukozi yenna owa Ethiopia buli mukozi yenna owa Ethiopia baden bamukwata ne bamutika ku nnyonyi ne bamuziiwaabo kubanga yata omuntu kati oli ne bamusalira emyaka kumi ng'ali mu kkomera bamumala kuva mu kkomera bamuteeke ku kalaba basoka ne bamuwa punishment ey'emyaka ekumi ng'ali mu kkomera nga bamucunya bakolaki nga omumanyi bano abantu webacunya okitegeera nga omumanyi webacunya ne bamucunya bambi bwe bamucunya essaawa n'etuuka ne bawa ebbaluwa ewa pulezidenti waabwe w'Ethiopia ne bagamba ono omukozi tugenda kumutta tugenda kumusala nga ndiga okitegeera era ebintu ebyo byayitawo ku intaneti nnyo ababijjukira oba mukyabijjukira it was 2016 nga bagenda kumutta byayitawo ku intaneti buli muntu wa Ethiopia n'avayo neyegayirira pulezidenti wa Ethiopia n'avayo neyegayirira naye n'agamba nedda ono tulina okumutta kubanga naye yata omuntu eno ensi kyolina okumanya kasitota omuntu nawe bakutta omwana mpozi kamera bwe raba nga omwana agudde accident by accidentally naye omwana ne waba accidenti ng'omukozi bagamba gwamuse oba biki so tuba tulina okwegendereza era pulezidenti minisita wa Oman yagamba tulina okumuta naye yata omwana wange munange omuwala essaawa n'etuuka bamusalako obulago na jambiya bamuwanika bwe bati ne bamusala bambi ngandika naye ng'embuzi yaleeta ki eyaleeta obuzibu bamwebakako nga teyebakako na musajja ate bamwebakako bubi ate bamukozesa babiri bambi olw'obusungu waliwo abantu abatasobola okwekontrolinga gye bali waliwo abantu abatasobola kwekontrolinga banaye ng'awulira obusungu bungi ng'obulumi bungi so kati mukwano kyova nze nkugamba nti embuzi oyinza ogiraba ng'etaliimu makulu naye nga mweri amakulu buno abantu abamu bajjako embuzi mu bwana ebyekitu baba tebamanyi mugaso gw'embuzi kyeki kyovula osanga n'osanga ebyane obwekito n'okola kino n'ogamba kiro kakole kino kati bulirozeeko tulabe bubifaanana ddala tulabe oba biwooma biki so n'ogenda osanga ng'ofuniddeyo obuzibu era kati ngaffe abawala abamu batandika okugenda mu nsonga nga bali mu myaka 9 batandika okugenda mu nsonga abamu nga bali mu myaka 10-12 so ate jjukira ezo zitampotampo gyegyo emyaka ezizanya butampotampo so ogenda okugamba nti kangezeeko ngende ngezeeko biki ogenda osanga ng'ofunye olubuto kubanga oyo mwana gwe mbagambye yafuna olubuto yalufunira olubuto ku myaka 14 era lwe yagenda okuzaala n'alimu okuzaala era kyalina mu P5 nalimu okuzaala era bamulongoosa bulongoosa okitegeera so kati bamikwano kyovula nkugamba nti omuntu waaba ng'alina embuzi ebambi gezaako okumuwa ekitiibwa naawe omusajja bwewasa omukazi ng'aliko embuzi lekamukitingako oyo omukazi waaba yakwekuumira bambi mwekuumire naawe lekamukitingako oba omuwasiza aba ajja kuwaba ekimu kyoyagala aba ajja kutekinga keeya nga bw'oyagala si kumulumya ogambe nti biki
ate nina okugenda ndabeko ku sikaati endala ate nina okukyusako ku mpale banange kiba tekikola kiba tekikola okitegeera so guys ekyo kyo bagamba nti embuzi yakitiibwa tulina okuba nga bw'ogenda okuyingira omuntu aliko embuzi bambi sooka omuteeke mu muddo sooka omuteeke mu muddo kubanga ekisooka aba teyabimanyiira sex ey'okukaka enkake naye bannange naye teba nnungi okitegeera oba togenda nakugiwoomerwa oba ogenda kubeerawo nga oli awo ngaolinga okitegeera ate kiba kirima n'ogenda ne wegatta n'omuntu nga mweyagala omuntu abata okuba omuntu nga temweyagala ojja musaba tajagaana era omusabisi akusabye ssente zo ozimuwe naye ajja gikuteerako obuteesi ate nawe batojja kunyumirwa abata ajja kunyumizaamu mu kiwato abata ajja kulya sitayiro zoyagala okitegeera kati goddaawo bwate gundi teyawoomi kubanga talina feelings zo oba talina love yo ne kasita okimukola ng'alina love yo alina feelings zo ogenda okulaba bambi ngaoyo omuntu akoze ki oyo omuntu akwagadde kamukyagadde era nga n'enkeera ogenda agambe wagundi nina okuddayo okitegeera abasajja mulekeraawo obwenzi mugezeeko okuwa abakazi bamwe ebitiibwa naddala ngaoyo wamusanga ali virgin omuntu okutuuka bannanga onaafumbirwa nga kyali virgin kutuusa emyaka 19 ng'ali virgin bannange teiba byawe kiba kisa kya katonda so bolaba omuntu ali virgin bane virgin kintu kya muwendo ffe twagenda ku kyaki yaffe eyo ne batuwa ebipeesa abo ebipeesa oba byali biwandiseeko oba nakireka newaka okitegeera ebipeesa nga biwandiseeko oba birina ebigambo ebiwandiseeko kati ebipeesa ne bagamba nti oba wayebakako n'omusajja oba tewebakangako naye bw'omala ne bakusabira bwe bamala okusabira n'olayira mu maaso ga Katonda mu kyaki ekipeesa n'okiwanika kati bwoba nga wali webaseeko n'omuntu oba odda buto virgin kale n'otaddamu kwebaka naye kubanga kiri ekibi Katonda mwaba akoze ki aba amaze kisangulawo kasita weenenya Katonda asonyiwa mubagamba bwe batugamba okitegeera kati olwamala ne tugenda munange mu kyaki ne tukola ki ne twenenya biki biki ne buli omu ne bamuwa ekipeesa ne bagamba wali tuogera okufumbirwa nga kino ekipeesa tokyonoonye olijja tujje ku mbagayo tukuwe ebirabo tugambe omwana waffe omuntu taali virgin biki bwe batyo bwe bakola ki bwe batyo bwe baayogera kyokka nga tenze waliwo n'omwana wa pasita gwe manyi nga waliwo omwana wa pasita gwe manyi bannange nga ye ate buli kiseera abaana abalenzi okitegeera ya naye nga byebyo so ekyo ekipeesa nze kyange simanyi na gye kyalaga okitegeera wadde oba wayebakako n'omusajja bukasita omala okulayira n'ekyo ekipeesa nga tunaba kisanguddewo kati ogenda ku mbaga ng'okimanyi tewebakangako naye bajja ne bakuwa ebirabo ne bakufumbiza mu butongole naye kati kasita okyonoonye oba okyonoona oba tolina kukitwalayo bwekyonoona oba tolina kitwalayo kubanga oba omaze okukola ki oba omaze okukyonoona so kati ezo ensonga ezimu zosanga ng'omuntu aze nakugyako embuzi nemwekyawa oba oluusi oli najja nakugyako embuzi nemusigala nga mweyagala okitegeera so bintu byaki bintu byanjawulo era nga bw'osaba ne Katonda wakola ki nga bw'osaba ne Katonda nakulembera kubanga buli kimu Katonda yakola ki buli kimu Katonda yayamba Katonda yakulembera bw'otambula wonna nga webaza Katonda oyinza okugikuuma embuzi yo n'otuuka awalina abantu ne baagala okukwata ne bakwata bani ne bakola ki ne bakukozesa ate bane waliwo abasajja bano abatasaasira nagenda bami ne basanga omwana wa beeni ne bamukwata ne bamusibira bwe bati ku bitooke ne bamukozesa olumala omukozesa ate ne bamuta kati oba omanyisa omukozesa lwaki oba togenda mu maaso n'ogenda ne bamuta wala ekyo ekintu kiba kirungi naye byonna mu byonna Katonda yasala omusango kubanga ngaffe abantu tewali kyetusobola naye Katonda yakola ki Katonda yasobola mu buli kimu tukola ebintu nga teryatulaba n'olingiza eri nga teryakulaba
nenga katundu wa wakulaba akulachi, katundu wa wagulu, aba akulaba. So ngenda kumenkira nga ngamba nti, guys, bofuna ngomwala ali virgin. Bofuna ngomwala ali virgin, gezako omwala oyo okumuwa ekitiibwa. Kwate embuzi ye gitwale ye waabwe. Banange mugezeko okusiima. Ate muleke okujjako abawala b'abenda embuzi. N'omala omuntu usewuwe mu bufumbo ate n'omusuulawo. N'omuzaalamu abaana n'omusuulawo. Banange kino nakyo si kirungi. Mulekera okusuulawo abaana b'abendi. Omusuddewo n'abaana. Abasajja mu abalina okulabirira abaana. Omusuddewo ate n'ogenda mbu ate genze kunoonya kawala kato. Era nakujja kwonona nga bw'oyonoonya oli. Okitegeera, ojja kwonona nga bw'oyonoonya oli. So guys, mugezeeko okubeera nabo, mugezeeko bannange okukwatibwa ku nsonyi. Muleke kwonona abaana b'abendi. Muleke kwonona abaana b'abendi. Abaana abamu beekyawa. Abaana abamu beekyawa ne bagamba nti gundi yanzigyako embuzi yange. Gundi yanzigyako embuzi yange. Nampasa amaze ansuddewo agenze n'abakazi abalala. Kati ogw'ogenze naye omulala togenda musulonga bw'osuddewo oli. Banange muleke kulumya abaana b'abendi. Okitegeera, muleke kulumya abaana b'abendi. Manya naye nti mwana nga ggwe. Manya naye nti alina abazadde. Gy'oba omugye manya nti gwe yamugyako embuzi. Omugyeko embuzi, omututu omuwasiza, otandise kumukuba, otandise omubonyaabonya, naye ng'okimanyi nti gwe wamusookako. Okimanyi nti wamusookako nga talabanko ku basajja balala. Why? Why men? Bw'omwagala kukyusaako. Bw'oba mwagala kukyusaako, leka kuwasa. Beera ng'ogenda kunoonya ku bamalaaya nga bw'okyusaako. Awo bw'oba osobola okyusaako, n'owasiza omwana w'abendi, omaze okumuwasa, omutadde ewaka. Omaze omuteeka ewaka, otandise omukuba, otandise omuvuma, otandise kino n'okumusasula tewamusasula, n'okukyala ewaabwe tewakyala, n'okumanya ewaabwe tebakumanyi. Omaze omusudde abaana bo basuddewo bamusuulidde. So omusi babiri si basatu. Ate bw'omala okugenda n'oyendewo omukazi omulala ne bakugamba nti oli ex w'abaana agenze n'ayenda n'afuna omusajja omulala ate nakyo ne kikuyisa bubi. Ate n'ovaayo eteeri ewamalayo ate n'okomewo ew'omukazi ng'okugamba tajja bifumbirwayo oyo omukazi bikibiki. Why? Oba oli omwagala waki wamulekawo? Abaana abo bamusaayigo. Omukazi wenna gw'oggyeko embuzi bannange mugezeeko bannabwe okuwa abakazi ebitiibwa. Muleke kusuulirira abakazi. Mwe abasajja mwe bw'eŋŋamba musuulirira abakazi ate ng'okimanyi bulungi nti gwe wamusookawo. Okitegeera, n'otandika okugenda ng'omwogera nti tawooma. Wali ola ya bannange basajja mweka mbabuuze, awooma afaanana ati? Omukazi atawooma afaanana atya? Oba awooma ye yafaanana atya? N'ogamba kangende ndozeeko w'oli, kirabika oli awooma, kirabika oli tawooma, ono tawooma, kangende ngezeeko w'ono, sijja kulya ate ebyennyanja byonna mulundi gumu. Nina okukyusaako ate ndye ku nnyama, ate ndye ku nkoko, sigenda kulya ebyennyanja mulundi gumu, nina okukyusaako ku binyeebwa. Wallahi ebyo tebikola. Abaana mubamenya omutima, mumenya abaana abawala omutima, n'olekawo omuwala wamuwasa, n'omulemesa okusoma. N'omulemesa okusoma najja n'agenda naawe olumaze okutuuka gy'oli jjukira oyo olina ssente bw'oba omukwano oba omuwa ku ssente oba okola ki wuuyo omuntu te mu hoteri omaze okumwebakako omugyeko n'embuzi ye omulemeseza okusoma ab'ewaka balina ssente bamuwadde agaanye okusoma najja n'agenda naawe kubanga mulimu muba mukyeyagala omaze omutuusa ewuwo amaze okuzaayirayo omu oba babiri olaba nga takyakugyamu. N'ogenda ate n'okola ki? N'ogenda ate n'ofuna omulala. Oyo omwana aba agenda kwekyawa. Oyo omwana aba agenda kwekyawa bambi. Ne ntandika okwejjusa lwaki nagaana okusoma, lwaki nagaana kino. Abasajja bange baali balina ssente naye ng'abasajja mu babituusa ku bakazi. Okitegeera, omwana ne yatuuka awo naye ekyawa. N'atunulamu nga luli wali okyamukwana ng'omugya ku ssomero. N'atunulamu luli eri ng'omugulira bukipsi. N'atunulamu bwe mwagenda mu looji. N'atunulamu ng'omulimba nja kukwagala forever. N'atunulamu biki biki. Kumbe nga gwe omanyi ki ky'oliko. Omwana wabedde n'omulemesa okusoma, n'omulimbalimba, omaze okumuwasa,
omaze omusuddewo omusuddewo n'abaana olayi tekiba kirungi era ne Katonda bajja kukola ki ne Katonda bajja kunyiigira ne Katonda bajja kunyiigira so bannange byebyo ebigambo byange nze leero bye mbadde nnina okukola ki bye mbaddenize okujja tusobole okusheyalingako era nga ngamba nti mu abasajja mulina okuwa abakazi bammwe ekitiibwa mukazi omusanganga nga teyebase na musajja kiba kitegeeza kuwa ekitiibwa ate abamu babikola mu butamanya bino ebyekito biki biki n'okugenda okusanga ngaate ng'okikoze n'ate embuzi y'okugyako obukulu eruma embuzi ey'okugyako obukulu bannange erumayo eruma era kyemuba mumuwa muno kimanya naye nga nsigadde nsenya ogiwaninga bulijjo oba nga tonda subscribinga nkusaba osobole okusubscribinga olikinga Yeah, if you can share, even you can share to your friend, banangi ba mikwano, bebaza nyo okunsupportinga, bebaza nyo okunjagala, bebaza nyo banangi, noku watchinga video zange banangi. Kino kyendi era ye mmwe banangi, singa simwe simanyi. Nenga bambi, bebe emboozi gye mbadde nzize, leero tusobole okunyumyamuko, era nga mmwe abasajja mbakuutiza, mulekera okwonoona obulamu bw'abakazi. Mulekera okukyutinga ku bakazi bammwe. Okitegeera omukazi oba wamugyako embuzi n'oba wamusanga talina embuzi n'owasa omukazi beera n'oyo oyo omukazi aba akumala oba oyagala abakazi bameka nga ndeseeyo ekibuuzo kyange kiteeka ekindiraawo mu komenti nga kigamba nti omukazi awooma n'atawooma omulabira ku ki omukazi awooma n'atawooma omulabira ku ki evidiyo yange egenda okuddako gye tugenda okwogerako mukama banjagaire mukama abampeera omukisa Sharinga my video, subscribing, liking, ati commenting. Tewerabira okulekawo comment. Tewerabira lekawo ekibuuzo. Ndekerawo answer nti omukazi awooma omulabira ku ki? Omukazi atawooma omulabira ku ki? Kubanga mwe abasajja mwe abagenda ne mukwana abakazi babendi ne mubalekawo ne mugamba nti ono omukazi tawooma. Njagala kukyusako nabo oli omukazi. Ate oli omukazi awooma. So guys. Kicho kibuzo changa chinkoze chi chimbalekede tudemu mu video endala bye